Okukiika embuga no neetuukirizibwa Abaganda ng'eno yatandikibwawo bajjajjaffe era bwafuuka buvunaanyizibwa bwa buli Muganda. Essomero lya Inspire Nursery and Primary School e Namayumba mu Wakiso olwaleero lituukiriza ennono eno ne ligula satifikeeti ya 100,000. Lino litembeteddwa omutandisi waalyo omukiise w'abavubuka mu lukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Rashid Lukwago, era bano baaniriziddwa minisita w'abavubuka, emizannyo n'okwewummuzaamu Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu. Oweekitiibwa Ssekabembe bw'abadde ayogerako eri abayizi bano, abawadde amagezi okunyweza ekitabo n'okwewala ebiyinza okubaggya ku mulamwa okuba n'ebiseera eby'omu maaso ebitangaavu. Ndaba nti waliwo okuyitibwa okwannamaddala mukole enteekateeka eno. Ekigendererwa kyaffe mu butonde bwaffe abaana ba Kabaka, kyenjagala mutegeere gwe nga Rashid Lukwago w'ekitiibwa, nti waliwo obwetaavu bw'okukka wansi okuyamba abantu baffe abali mu bwetaavu. Kino okikoze bulungi, weebale nnyo, weebalire ddala. Minisita era yeebazizza Oweekitiibwa Rashid Lukwago olw'okufaayo okunnyikiza ennono n'obuwangwa mu miti emito okunyweza Obwakabaka. Njagala musome bulungi, mumaleko pulayimale, mugende mu secondary, mugende ku university. Abatafune mukisa ogwo, mumanye ebintu, emirimu egy'emikono mugiyigire ddala okuva waka. Bakadde bammwe njagala mubawe ekitiibwa. Nja kujja e Namayumba okwogera n'abazadde bammwe ensonga enkulu ezibayamba okukula okuvaamu abantu ab'obuvunaanyizibwa. Oweekitiibwa Lukwago ategeezezza nti bakiise embuga okusiga mu ggwanga ery'enkya ensigo y'ennono n'obuwangwa bwabwe ate n'okubaagazisa obuvo bwabwe. Twagala okusibusa Nkobazambogo emiti emito. Abaana baffe bano Nkobazambogo bagimanye nti okuva wansi mu primary asobola okuba nga ayagala obwakabaka bwe, bategeere ekigambo kya Buganda ku ntikko. Era abaana baffe bano twagala tubalage nti okuwagira obwakabaka si musango, si katala. Okuwagira obwakabaka kwagala, kwegamba si katala lya kulwana. So nga twagala abaana baffe bamanye nti lugendo. Doreen Nakagiri, BBS Terefayina, ageesigika. Ekitongole.